Olisa Frank ne Dr. Alex Kakoza mwebale kunyumirwa embozi zino. Zerubega Ibrahim Kasinga. Mwembozi ya feya msajja mkulu Pecos kutesa ngabo ya biraba. Tuwako mienga msajja mkulu na tunyumirize embozi zipaba nyumiriza ngaba vude na Nairobi. Ono ya gamba atingaba mazo kweteleza. Chiamani wa High Command Yoweri Museveni ya tandiko kupiranga chalida unit sezali zikoledua. Kubange jeli alili kuzengatiba chalina nkambi emu. Gaba wezeza baluanyi ya bawira. Unagamba antio wangu ni mbironga pafude Nairobi. Ya sabachi ya manuwa High Command kupiranga mujake milimojo wa ADC. Kubanga yemuli ya liachimani ya tendike wa kupiranga wira kufrontline sosi mkulembeze wabi ya bufuzi. Kubanga yobu kugubwe walibuli na kupira mjifo chilala nyo. Unia sababa muweyo unit java kulembira. Kubanga muli ya lia uliranga inabi njibi yali mkusubwa. Kubanga milimoje vyo kufuzi ya litaji sobola. Yabu ya protocol sakone ja office inga vya mwole mera dara. Chiamani wa High Command ya kiliza Pecos kutesa chia sabi chomu jake chobwa ADC we. Ilange sanyo musajia mkulu nori yafuna. Dia kilakuri yafune miyake vili nechitundwe mabiga Commander Fred Rwejema. We ya kililizo kusaba na iku ya liyako ze. Okukubira ngabamu jamu military police ba mulikagi ndade ya kulembele kampani yewe bali mchitundwe chaka koba. Nabacha alanyi sama jiga Idi Amin. Wabula ya Museveni ya kilizo kumuja kecho wa ADC. Na imu kasira wibatala gira zi unit si ya liacha kolo umulimu okuo. Mukusoka banunga bafude Nairobi. Embozi zibaso kukubanyu mizazali za sanyu sakono buwangu zibubali batu useko. Wabula waita kasira katuna atini batandiko kulire embozi zenaku. Ntumuchibinja chone chibira chitandika na dale choru talo. Amagezi gawe bwo mukulembezo kuberanga bwa bavudde mu nkambi tamala kiseera kiwanvu nga tazeeyo. Tuwabula wani banga libamala mu Nairobi ebizibu byayolekera mu nkambi yaabwe. Ono yategeeza ebimu ku bizibu ebyaliwo byali byekuza kwani ayinza okukulembera banne era ani siniya wa banne. Ekyokuba nti muno mwalimu abantu ab'enjawulo omwali abalika abamajja batendeke kyokka ne bava mu gavumenti. Tika kuna abantu babulijjo kyabiranga kizibu bonna okubeera ku mutendera gwe gumu. Abantu babulijjo abagenda maaso n'okuyingizibwa mu ggye lino baali tebasuubira nti bakuwebwanga ebiragiro okuva eri ow'amagye yenna. Twabula abasinga okuleeta obuzibu ke kabondo k'abayizi abaali bavudde ku yunivasite. Bano baali badduse ku kampasi ne bajja ne batandika okukwata emmundu. Ekyokuba nti bano baali bakulembeze masomero gye baabeeranga. Baali balowooza nti ne bwe banaayingira ensiko bajja kusigaza obukulembeze bwabwe. Abakulu bano abaali beeraba nti balabyeko embaawo eziwera. Baali tebakubangako kifaananyi okubeera ng'omuntu atalina kyali. Atamanyi na sayizi yangatu mu bigere ayinza okubeera nga bategeeza okudda mu layini. Abayizi bangi nnyo abaali bavudde ku matendekero ag'enjawulo. Abaalina endowooza efaanana bw'etyo. Nga muli bagamba tebasobola kubeera nga bafuna ebiragiro okuva eri abantu abatasobola na kuwandiika mannya gaabwe. Nga muli beebuuza nti abantu abatamanyi na kuwandiika mannya gaabwe. Bainza kubeera batyanga bye baba webyokkola. Olubakopolo ne ba sergeant ne babaanukula nga babategeeza nti matendekero gye babadde bakulembera abantu balina bikopo na masowaani teekako n'ebitabo. Ne beerabira nti mu nsiko gye bali ow'amaanyi yayina amasasi emmundu ssaako n'ebbomu. Ebikolwa ebifaanana bwe biti eby'okweruma luma naddala mbavubuka batukyatwalira ddala ekiseera. Tuwabula kyali kya bulabe naddala mu ggye lyali nga litandika butandisa ate nga nali abayeekera. Nga kw'otadde n'okubeera nti baali tebalina mateeka gaali gabagibwa galina kubeera nga gagobererwa. Mu kadde kano bano baali tebalina makomera nga tebalina na bibonerezo byateekebwawo okubeera nga biweebwa abantu ababeera basobezza. Ekyayongera okubeera nga kyonoona embeera ye Commander MAGARA yali akolanga Army Commander mu kadde ako okubeera nga yaagala atokozesa omukono ogw'ekyuma okuzza embeera mu nteeko. Nti emitendera gye yayitamu okubeera nga ayagala okuzza embeera mu nteeko kyayongera bwongezi kubeera nga kiteekawo njawukana mu kibinja ky'abaana ekyali tekinaweza na mwaka. Tewaliwo abamu ku baali abamagi ba gavumenti ne bagavaamu era baali baagala abantu abasiwuuka empisa babeere nga babonerezebwa mu ngeri yonna ate nga baba yivu baali baagala wabeerengawo okwennyonnyolako ennyo ssaako n'okulaba nga wabaawo ensonga engeri gye zigonjoolwamu ey'okukkiriziganya. Ate eri abantu babulijjo abaali badduse okutulugunyizibwa kwa gavumenti ne bayingira ensiko. Nabo baali bagamba nti tewali muntu yenna ayinza kubakuba ku mukono. Etteeka eryasinga okuleetera ddala obuzibu Commander MAGARA lye yaleeta
cheche chibono rizo chokutanga bakoze safaring squad teteka lino lyakozesebwa ku munnaabwe gwe bali baludde nayo kumala ekiseera ekinene nga ye Shabani Kashanku gwe bateeka kalabba ne bamutta. Shabani ono y'omu ku baali batendekebwa mu ggwanga lya Mozambique era nga mu nsiko yali akola ng'omutambuzi w'amawulire okuva mu nkambi emu okugenda mu nkambi endala guno ebiseera ebisinga obungi abeeranga ne mu kibuga Kampala. Nti Shabani ono yali akola mulimu gwa kutambuza amawulire okuva mu nsiko gatwalira abawagizi baabwe mu kibuga Kampala. Shabani Kashanku ono okwongera okubeera ng'afuna ebigenda maaso mu gavumenti yali alina okumala ekiseera ekiwera ng'ali mu ttawuni nga tadda mu nsiko. Ekintu ekyaleetera banne be yali alese mu nsiko okutandika okumwekengera ne bategeeza nti alabika abaketta. Akabi bwe kajjira ge magi ga gavumenti okubeera nga gabazinduukiriza kyokka nga gamaze okubazinduukiriza laba Shabani Kashanku ate bw'alabikako gye bali. Ono baamuyita muli wankwe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi w'eddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'eddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Tebatandika okutegeeza nti akettera mulabe. Bwe batyo batandika okumuwolereza okukakana nga bamusalidde ekibonerezo kyakuttibwa nga bamutadde ku firing squad. Nti bino byonna byaliwo mu nnaku ntono nnyo era bwatyo Shabani Kashanku ne bamutta ekintu ekyanyiiza abamu ku bannaabwe. Era bwatyo Shabani n'attibwa ekintu ekyanyiiza abamu ku banna abaali mu nkambi ye n'abatakikkiririzaamu. Bino bye biseera obutakkanya bwe bwabeererawo musajja mukulu chairman wa High Command kuyalambulira unit season omwali nkulume yali singo Mondrain Luta ne Kabalega mu kitundu ekyeruweero. Mu buli unit baakubangamu meeting wakati w'abalwanyisaako n'abantu ba bulijjo era nga chairman wa High Command yakkiriza bonna okubeera nga boogera ekibali ku mutima nga kino kye kyabayamba okuzuula ekizibu w'ekiri ne basobola okuteekateeka engeri emirimu gye ginaakolwangamu. Twabula okusinziira embeera nga bwe yali ebintu byali badde bisobola n'okusukkawo bano ne bafuuka obubondo bw'ababbi tekyokka ekyasobola okubeera nga kibakuma okubeera okumu zaali nsonga bbiri ng'ensonga esooka yali nti gavumenti bano bonna beetaaga nga bafu ate nga bayeekera bano buli lwe bajjukira ku ngeri y'amagigi gabayisamu singa gabeera gabakutte nga tewali ayagala kuyisibwa bw'atyo. Nti ekitongole kino ekya NASA ssaako n'amagi ga UNLA beegulira erinnya mu byafaayo by'eggwanga lino erya Uganda mu ngeri gye bakwatangamu abantu ssaako n'okubatulugunya. Ensonga y'okubiri bano yali ekyabakuumidde awamu ky'ekyokuba nti Muzeeyi Museveni yali agenze bwere okubeera ng'afuna ebyokulwanyisa era nga waakudda. Bano baali balina essuubi nti omukulu ono bw'anaaba akomyewo embeera ejja kubeera ng'edda mu nteeko buli omu atandika okukola emirimu gye bulungi. Pecosseries22 yategeeza nti essuubi kintu kikulu nnyo kubanga kye kikuuma abantu nga bakyali bumu. Ekyokulabirako kyeyawa kyakubeera nti abantu abawangalira ku nsi kuno bawangalira ku nsi kuno nga babonaabona naye nga bakimanyi nti bwe bafa balina okuyingira eggulu. Kale n'olw'ensonga eyo essuubi kintu kikulu nnyo nga kye kyali kikyakumye n'abakulu bano. Nti n'olw'ekyo essuubi bano lye baalina lye lyabayamba okugira nga bakyali bumu ne batafaanana ng'obubondo obulala obwabakwatammundu obwali bufuuse obw'ababbi. Era nga kinajjukirwa nti okusooka ebibinja ebyali birwanyisa gavumenti ya Milton Obote byali bisoba 20 ntobula NRA yasobola okubeera ng'egoma bweto n'etwala obuyinza naye ng'ekyama ekyabayamba okubeera nga batuuka ku buwanguzi buno y'engeri entuufu gye baali bakolamu emirimu gyabwe. Musajja mukulu Museveni yasisinkana units zonna ne boogerezeganya era nga mukadde ake ejje lyali likuze nga bali mu bantu 9. Tuwabula bangi ku bo ku bano baali tebalina byakulwanyisa tera chairman wa High Command okubeera nti yali tazina mmundu kyamutwalira akaseera akazibu okubeera nga nnyonnyola abantu bano abaali bazeesunze. Ti mukadde kano munnaabwe omu gwe baali bayita Lwamuloga wano yasinziira n'ategeeza chairman wa High Command okubeera sipesifiki kubanga ddala mbutuufu emmundu zijja obanga tezijja. Ekibuuzo kya musajja mukulu ono kyaseesa abantu bonna abaali mu miitingi naye musajja mukulu Yoweri Museveni yasobola okubeera ng'ono amuddamu era n'amatira
nga munyonyola enteeseganya bwe zituuse ku nsonga z'ebyokulwanyisa. Nti ekikulu ekikubira nga musajja mukulu ono Museveni yalekanga buli muntu n'ayogera ekimuli ku mutima, ate n'amuddamu nga munyonyola bulungi kye kyabayambira ddala okubeera nga babeera n'empisa mu nsiko gye baali, n'okusigala nga bakyali ku mulamwa ogw'okulwanirira ebyo bye baali baluubirira.